Waliwo omwana omuwale yavuddeyo. Ngagamba nti yalinga mukoze wa walukaga. Wabula walukaga yafuna omukisa nga mukyala taliiwo. Mbu namusoberera namulijja kakananga muwadde gwako okukakananga omuwala azadde. Wabula ngagamba nti ekirimu singa omunyiiza kwe kubeera nti walukaga tayagala kulabirira mwana ono. Omwana ausi galo gwe yazaala. Bo ngabo bagamba nti nti walukaga yamukwata mukwasi mbu. Aisha nazaliwa kasambya mu ndengo ngatumuka ngende wa senga nga banfunira omulimu gwa meiji muwala wa senga nga bankubira simu nga ngende Kampala oba mukulu wa CS walukaga bwe natuukayo tewaliyo mukyala nga omukyala yagenda. Engeje nitwali nga tubeerawo fenna omukwano enafuna olubuto nendimugamba nti nina olubuto omukyala yali yagenda omukyala n'akomawo oba yamukubira simu nange samanya nalaba omukyala akomawo ewaka omukyala we bamwita Maria ng'akomawo ewaka walukaga nga nkubira simu nga mugamba byomukyala omukyala nga ntunuulira bubi nga nkubira simu nga ngamba omukyala togenda musobola nga mpeereza ssente nga ngamba nkoleki nzije. Bagamba nti omuwala ono bwe yaddayo ewa maama we walukaga teyamulabirira yadde era nti olumu yabasabira n'ekifaananyi alabe ku mwana bwe yalabanga omutwe munene nanga nze sizaala baana ba mitwe minene. Omuto n'amunsindikira kati bwe yawebwakwamukubira simu ng'amaze okuzaalibwa n'azisula ofu n'essaawa ya leero tetwaddamu okumukubira n'atugamba munsindikire mu bifaananyi ng'agamba nze ng'omuwala taliiwo ne mugamba nti ebifaananyi ntyeyo ye ngamba ntalika ne mukazi we ebifaananyi ntyeyo sirina ssente zikola ki ziri ku busa n'ansindikira ssente mitwalo esatu tumutwala ne bamukuba ebifaananyi balimusindikira. Wabula ye Mathias walukaga avuddeyo n'ategeeza nti naye yeewuunya nnyo abantu bano okwogera bwe bati ndi kubanga omuvubuka omuwala oyo yajjawo ekkola nga asaba agirete n'omwana we n'amugaana era bwe yalaba ng'afunye olubuto kwe kumugoba awaka. Jambura era lekwa amawa era bwe yazaala twagenda tuntukanakeebasa yali mukozi wange olwyagala noyo omulenzi twamawanda namukulisa olubuto akola kipatizinga zizizinga sikasobola kubeera nti no omuntu anede ofuyo oluwadde gena olubuto ate ofuyo sima ate nze ate bayagamba nakontiro leero omwana wazijabeere wanokomwana yaliiro yali yambamukuma omusajja kuisiza bugeere ekiwangala ye masaka emugamba ate kati nagaana omwana okujja naye ate kati atozaaliye wano bonna babeera baana eyamba nedda ekijja oba tukyasobola kukola mirimu nemugamba oluno olubuto lwa nagaana twahamana nembuuza twakwagali netwahanakkiriza twaateeka mukukola ekyamuyitanga mwanyine fungabisa ebyamwanyine sisita ne baaza okuvaamu olubuto. Walukaga agamba nti bandibadde bamusaba busabi buyambi okusinga okwonoona erinnya lye. Kize simanyi ategedde ebitambula era ne twahamawa era bwe yazaala twagenda tuntukanakeere kasambi era omwana gyabeereko bende n'akola ki n'aleeta omwana awo twalaganaomwana wange wuulaolaba kwafaanana n'omwana ne tumuwale ku ssente awo n'omutwali awo abagulumize kyanga awo omubwama. Ate ate nagenza obiraba nate bikyukidde bagamba nti omwana agamba nze nze kyendowooza ntawalabika wabwa ali babira naye nze kyendowooza ekokwanga buzibu ba bwa buyambi omwezi enyambala abandi besiina bwe mbayita nanabaana bembeera siina bwe mbayita osobola okusanga omuntu ne mwemitwalo kkumi oba abiri oba asatu okusinziira mu buzibu bw'abeera alina. Ya mwana twa walukaga gwagamba nti ye nanyini lubuto luno era ye nanyini mwana agamba nti ye ekituufu omuwala yamwagalako naye era naye si ye nanyini lubuto luno. Omulaba yamwagalyanga walukaga yali talina kyakimanyiiko nti oba twagala no fasobola ti yamuleetawo wa walukaga amwagala walukaga nga takimanyi naye waite kiseera kitotumimolanangamba nti ebbanga lyamwambira nti ndi lubuto Tandulu nyo, nabala wa ebanga jekumaze nga
Agamba nti yakebera simu era olubuto olwo luteekwa okuba nga lwabba omuwala eyasooka. Minister Nakiwala Kiyingi agamba nti kati bagenda kutwala omwana oyo bamukebere DNA balabe ani taata omutuufu. Walukagga agamba nti amanyi DNA ajja kulaga nti ye talina kyabimanyiiko naye yeeyamye ajja kubalabirira kubanga kyayika bwe buzibu bwabwe. Singa kino kyogerako kyonna kyonna ekigenda maaso Minisita wabo agambye nti tugenda okukola ate ekyo kintu tekiba kinyambye nange nnyo ennyo nakulaga nagenda mu DNA. Nyongere okubajukiza nti nakuze omwezi nga 12 tugenda kubera ku Nimrod Hotel mu Coca-Cola City n'embira byange finals ate nga 2-7 tugenda Kalangala naye nga nakuze omwezi mukaga ekibitu ky'omwaka awe same talk Hilltop ne Honorable His Excellency Bobby Wine okuyingira mutwalo gumu mukama akume mwera.